Okumala emyezi ena, okuva Mukesh Kumaru yategeza famire ye nti yali yaleetebwa mu Uganda. Ensonda zigamba nti ono essimu yamuggibwako era n'atandika okutulugunyizibwa. Ku lwokubiri lwa wiiki eno, poliisi yayaza ekkolero lya PRO e Luweero oluvannyuma lw'okufuna amawulire nti Mukesh gye yali akuumirwa wabula teyasangibwayo nga kigambibwa nti yali addusiddwa. Abamu ku b'enganda za Mukesh abatagadde kwasanguzibwa olw'okutya olw'obulamu bwabwe batubuulidde nti ng'akyali mu kkolero lino, Mukesh yafulumizibwanga mu lugya lw'ekkolero lino n'akubibwa ng'ali ku mpingu. Mbu kino kyamukolebwangako buli ku makya n'olweggulo. Tukitegedde nti Vasindra Oswal, muwala w'omugagga Oswal ne munnamateeka w'ekkolero lya PRO Rita Ngabire basindikiddwa ku alimanda oluvannyuma lw'okuggulwako emisango egyekuusa ku kuwamba omuntu n'ekigendererwa eky'okumutta. Taata we kati kwe kuteekayo okwemulugunya Interpol n'ebiyingiramu era nannyini kampuni taata we gy'akolera PRO Industries y'omu ku abo be batutte mu kkooti eggulo ne basomera emisango egy'okuwamba omuntu n'ekigendererwa eky'okumutta. So gy'egyo emisango egyatuumiddwa omulamuzi era nga engeri omusango gye guli omunene High Court eba esobola okuguwozesa. Solomon Akenda ng'ono ye munnamateeka wa famire ya Mukesh atubuulidde nti famire ya Mukesh yafunye n'essimu okuva mu ba Oswal ne babaako bye babasaba basobole okubawa omuntu waabwe. Ku ekyo ky'essimu sinaba kuverifyinga naye nategeezeddwako nti waliwo essimu taata w'omuwala gwe bakyaginze ono gwe bayita Vasundra yakubidde famire ya omuwambi be bagamba nti gwe mutta muwala wange owamwe namwe ngenda kumuta munaku nga bbiri. Ku lwokuna poliisi yategeeza nga bwe yalondoola amayitire ga Mukesh okutuuka ku nsalo ya Uganda ne Tanzania emutukula era ng'ekyakola ekisoboka okumuzuula. Naye tuligezaako mmanyi gaffe gonna okulaba nti tuziyiza okufuluma kwe naye nga bwe ngambye nti tewabaawo garanti nti ky'oli okukola kijja kukwatayo. Wadde nga ba famire ya Oswal bagala famire ya Mukesh ejja entamu mu musango guno, ensonga tezikyali mu ngalo zaabwe.